Uganda y'enkya. Okay, bassebo ne bannyabo balamusizza mwenna abalaba vidiyo eno wano ne Bunaayira. Amannya gange nze Kamoga Ali, abangi gwe mumanyi nga Zolo oba Snake and Zolo. Tuli ba comedian, tuli bannabitone. Bino ebigambo si bya Snake wabula byange ng'omuntu, nze Kamoga Ali. Zolo gwe mumanyi. Ebintu bino si bya katemba. Saawa eno byenjogera bivudde mu comedy oli gwe tukola nga tubasesa, nga tusomesa, munyumirwa. Ebigambo bino byenjogera bya bulumi era bituva ku mitima kati. Tusanze challenges nyingi mu bintu bye tukola. Era tubadde nga tusomesa, tubadde nga tukola ebintu mu bitone byaffe bye tukola nga munyumirwa. Abatuwagira ffe tubeerawo ku lw'abantu, tubaddewo ku lw'abantu, maanyi g'abantu. Mwana saawa eno saagala munkwate bubi, sirina gwe nvumirira, sirina gwe nnumba, sirina gwe njagaliza kibi. Naye we bituuse mutandise okutukwata mu mitima oba muli mu mabwa mukosa, ate kati muyiseewo we mwalikomye, mutunyigirize ekimala. Mwana toyinza kutugamba gwe noveeri, toyina kyotuyambye, toyina kyotadde mu industry yaffe ya art, toyina kyogamba nti abeera owakabye bagozulamu ekitone bwe kiti ayitawo bwati mu ngeri bweti, oba afuniramu wano, ayambibwako wano. Lino lyeggwanga abantu mwe basomye naye nga tebalina mirimu. Lino lyeggwanga abantu mwe bali mwe batalina mirembe. Oyogera ku bituufu, ensi neekulaba bubi. Ab'olubatu mwana mwina we mutuusa, ate kati nga ndaba mulinga abaguddewo olutalo ku nsi yonna, kuba bw'osaanyaawo ekitone bw'oyagala onyigirize talenti y'omuntu, obanga ayagala kwegamba omusazeeko obulago katugambe. Mwana luno ddu olutalo lwe muguddewo terukyali lw'amayinja. Kati mututuuse, mwina we mututuuse bantu mmwe. Tuze tuwulira ebigambo, tubabuusa mu ngeri y'okubakolera comedy, nga tubabuusa ebiriyo, nga tubagamba ensobi ze mukola, tubabuulira biki bye muyina okutereza through comedy, nga byakuseka naye nga byakuyiga gye muli. Mwatutwala ng'ensonga ey'okusaaga. Mwatutwalira ddala mu bintu ng'ebyokusaaga nti omudongo talina makulu, comedian talina makulu, munnakatemba omuzannyi w'emizannyo talina makulu, omuzannyi wa firimu talina makulu. Kati essaawa eno amakulu mugalaba, mugezaako okubanga mutunyigirayo, mutukuttidde, mutukwatira mu nkwawa. Mwana bino bitone byaffe mutuleketewo. Kati okumanya nga bantu mmwe muli bajoozi. Mwana gw'otayiyiriza, gw'otawadde script tukola kino na kino, gw'omanye ekisesa, omanye omuntu byagenda okuyimbako, mbu simanya mulesa ebiteekateeka byammwe, simanya mbu omuntu asooka bikuleetera obiyitemu kuki. Kati bantu mmwe mugenze mu musiri gw'omuntu yeerimira ebintu bye, mutandise kungula ate mutwaza maanyi. Mwana we mutuuse yesaawa bannayuganda bannange, nze bino byenkola oba byennyambadde, buli muntu alina right okuwagira ekyo kyayagala. Nze ndi ku sayidi ewagira enkyukakyuka. Mufuze bajjajjaffe, bataata baffe mubafuze, naffe ffennyini n'abaana baffe
tekigenda kusoboka mwana. Mufuze emyaka kwegamba guno mulugube temu tuyita mu bitone bye tubabuusa naye temuwulira. Temusobola kuleeta biteekateeka ebyo ebitalina makulu olw'okuba mulaba be mwatwalanga ekyokusaaga bafuuse ensonga. Babagamba Bobby yababuulira bazibumbira kwatika naye ensonga kati mugiraba naye nga mbabuulira amazima. Bannabitone bannange, kobe ng'oli muyimbi, kobe ng'oli muzannyi wa firimu, kobe ng'oli muzannyi wa katemba, kino kitukwatako. Lino bbwa mwana, lino bbwa. Bano bakyali balabira ddala nga ffe kugamba mututwalidde ddala muzze mukole ebintu byammwe. Kati saawa eno mutusiba emimwa, mutandise n'okutusiba mu makomera. Naye nga kiki ekituufu, kiki ekitali kituufu abaana kye bayogedde bwenzira ku saidi ya Bizonto? Kiki kye bayogedde ekitali kituufu? Kale bawaayiriza, bayogedde ebitali bituufu. Mwana mujooga. Ekyamazima kuno tekukyali kujooga, kati mutwaza maanyi. Ensonga tugiraba. Era buli muyimbi waliwo akakukulu k'abayimbi abeefudde abagezi, si bayimbi nabitone abo abatonotono abo ak'olubatu baba dividinze babazzeeno naye babatwalako byammwe. Bagenda kubatwalako mukaabe industry emyaka 5 kati wetuli batandise okugittattana bagituga. Mulaba olw'okubanga babatokeninga babawaayo obwo obuntuntu mwana. Waliwo omuntu ng'abaddewo emyaka 2 ng'ali mu music ate bayimbi ensi emutegedde olw'okubanga mwasuubira nti abayimbi aba bannabitone abayina ebitone oba artist oba comedian oba kimu abatwalanga byakusaaga mubayita baddiikuula. Saawa eno kati mutandise okuzuukuka naye tetuli basanyufu n'akatono. Tetugenda kukkiriza biteeka byammwe ebyo. Teri agenda kubaleetera byagenda kukola. Kati njagalayo ku mmwe abeefuula mbu mmwe mututegeerera, mwe abeefuula aba waggulu. Kummwe ajja atukoleremu komedi atusese kale kummwe kubeka aleeta ennyimba atuyimbiremu tulabe. Mwana mwebereremu bantu mmwe, tetwagala kunyiiga kusukkawo. Zino talenti zaffe. Tosobola kulwanyisa Mukama Katonda, tosobola kulwanyisa Katonda eyawa omuntu nti oyo namuwa talenti eye nti wabayitira. Bantu bangi babaddewo ku lwa talenti kyebali naye muzibikira. Eno yensi etayagala kumanya, eno yensi omuntu mwatasobola kwetaayiza. Naye kiki ennyo bannanga tekigenda kusoboka. Nze Zolo bino mbyogera, teri antumye, teri aŋŋamba nti kinetegeerera. Myaka gye ndiko tegikyali gyakutegeerera, netegeerera. Manyi kye njagala, nkakasa bulungi tulina okukyusa obukulembeze. Tetulina kye tuganyiddwa, tubeera mu kunyigirizibwa, tubeera mu kubeera oba ku stage mwana mutaddewo embeera etukangakanga ne bakuyita emanji gwe yoyogedde gwe kiki kyofe ennyo kiki oyogere ennyo ku Kyagulanyi akuwaaki. Bobi Wine nga Bobi Wine oba Honorable Sentamu Kyagulanyi Sentamu azze kukyusa bulamu bwaffe, azze kukyusa mbeera, azze kukyusa buli kimu. Era nze nange ngamba mwenna tumwegatteko bakyali bange bannabitone, tumwegatteko tumuwagire. Basooka ne muleeta OTT mulesa ebintu ebitakwala olw'okubanga mwagala okulwanyisa industry. Ate tubiraba mutugamba mutyambu mwatufunidde ekifo ekirala, mwagala okugyawo National Theatre mututeeke mu moolo. Mwe mwagizimba, kyogamba mwe mwagizimba oba mwe mwagiteekamu ssente nti eyebeerewo. Lwaki mugikyusa? Kale byonna bye mwagala okuleeta mu biteekaawo, bye mwagala okuleeta mu biteekaawo mubyongeremu gye mugamba kulwedde ekifo weekiri. Bannabitone mwana mwebereremu. Ate abantu bwe boogera ku mazima temufuuka babbulu. Gana amazima ge twogera ge gabafudde
okubanga kwegamba mutulabanga tusaana tuve mu nsi banabitonde bannange bwobanga oli comedian bwobanga tusitukiremu eno ensonga yaffe etukutte ku bbwa mwenna abasajja baganda bange abakulu mulimu abasajja batata baffe bazeyi baffe bapoyoni baffe abasoose mu kintu kino abasooka mu kintu kino mulaba biba bireese musirise bagala kutta na industry ffe batusaanyeewo batuzikize mwana tetwagala tutokeninga era mwe abagenda nga musaba obusente baba tokeninga babawaayo obusente babawaayo bino nkakasa bulungi famire zammwe n'abaana bammwe baliki abo mugenda kuba mubaziise bwe tutaveeyo kweyogerera kweberera mu kwesitukira ono omwami tulina omumusikuukulula amazima gennyini tetukyali byakwekweka nti twetiririre ate tudde mmanju twogerere mu nkwawa nkakasa bulungi tulina kukyusa bukulembeze tetukyayina tewali kigenda kukyuka tubuulire kiki asatu mwegi tubuulire kiki saawa eno batidde nnyo bannayuganda bannange bano abasajja ate batyaffe olw'ensonga omuntu ayogera bwogezi n'abagamba nti kino na kino ono yali mu position eno ono yali mu eno kisibya kale Gerald Kiweewa ate naawe minisita singa ogamba nti siggo wawaabidde omusajja oba siggo omusiba singa wagenze eddajjaali n'ogamba tolina kyomufuna naye weegaana bwegaanyi ku masimu tovuddeeyo bannantabanga bangi kati bwe naava eri nange nenyo nantaba bangi abantu batumya amanya bangi bakamoga bangi baali bangi mwana waliwo ebintu ebimu bye tusaana okwetegerera twebereremu temutunyigiriza nnyo kutuuka awo tetuli basiru kulowooza ngawe kutuuka ku ekyo kye mulowooza tutegeera nga bwe muyina abaana naffe tuyina abaana muyina famire zammwe naffe tuyina famire buli kimu kibbibwa buli kimu kibbiddwa enguzi efuuse enguzi era mutujja ne mwana mututaddeko ebitaliiwo mutusibyeko embeera nze mbabuulira tetugenda kutiiririra muntu yenna people power our power kino nkiddamu people power our power maanyi g'abantu mwe muyina kuweereza ffe bitwagala muba mumazeewo eddembe lyaffe nze ndi munnabitone amwe comedian bampita zolo tekiri ku sineeke wabula nze zolo sineeke enkola naye tekiri ku ye banange mututuuse mutukutte we mutasuubira naye amazima ga Katonda tetugenda kusirika industry mutuleke tweriyize si mwe mutuyiyiza bye tukola temubimanyi temubitegeera sinti temubitegeera wabula mwefuula abo abatategeera nga byetwogera mubiwulira mubitegeera mubiwulira bulungi temutulwaza mwana njagala mwebereremu mutuleke tukole ebyaffe mutuleke agamateeka agammwe industry mwaji ebaddewo nga temulaba omuntu mwana avaayo n'ayogera ku kituufu oyo ng'asibira luzira ebituufu bye twogera ebintu babibba enguudo mbi amazima enguudo mbi enguzi efuuse enguzi sente z'omuyi w'omusolo bazibba eddagala mu malwaliro temuli era nammwe mukimanyi mukiraba kale bwe tuddayo emabega baatusuubiza masiki zajja edeeti neweebwa ey'okuzigaba mwana kati mugenda kugaba radio mugabe ne TV mwana mwebereremu temutunyiiza mutukutte mwe
ba artist abasirise ngoli comedian oli munna kitone oyo nango oli oli munna bya mizannyo oyina kyowegwanga abayimbi Bobi Wine yatandika nga asaga ebintu azabiyimba kuva mabega tuzze tubyogera ku stage uko nga tubibakolera mu comedy nga mubita bya kubalata nkakasa bulungi nga twekutte wamu ano bajali tusobolo bajjawo buli omu tugenda kulonda oba tutya endaga muntu tuzirina tugenda kulonda 221 mbabuulira bavubuka bannange guno omulembe gw'abavubuka Ssaabasajja yakinoganya guno omulembe yaguwa bavubuka tetujjawo nti bakadde baffe tetubamatira oba ki naye guno omulembe gw'abavubuka olw'ensonga bingi bibaddewo tewali kikyuse era bavubuka bannange mwebereremu bino ebiteekateeka naddala bibatuleeseeko simanya biki kati mutaddewo embeera ey'okukangakanga mukanze ekimala mukanze bimala nange muleese ebiteekateeka mwabijjeewa simanya kale senga nantume akuwandiikire byagenda okuzannyira abantu kuki Maria ki Sineke nezolo tukuwandigwe bantu mwe fe tweyiyiza mutuleke tweyiyize byetwagala okukola byetukolera abantu byebibagala that's why tukolera abo abasanyufu era abatuwagira gwe munna Uganda wonna woli yonna gyoli tambuza video eno 221 tetuvimirira muntu yenna mugamba mbu aba people power bavuma abantu bayomba naye betwogerako mu biraba tambuza video eno gintambulize amanya nze Zolo comedian mbeera mu Uganda muno mwendi nze sifuddeyo kyonna kyekiri tukirinze byonna mugenda kubitukola naye mbabuulira bino ebiteeka byammwe bimwalese tetugenda kubikkiriza mwagala kusanyawo kwegamba mwagala mutugobe mu nsi yaffe tulagewa mututeekako ebiteeka ebinyigiriza mbu okuyina license weetaaga license bantu mmwe license Katonda mmwe mutufu waliwo ebintu byetulowoozaako ne mutufuulira ddala abatategeera ne mulabira ddala nga ffe mwagala mutulinnyeko naye mwonyigiriza ennyo ennyinda amazima ga Katonda mu ggulu ogireeta omusaayi muyina we mutuuse mujoze ekimala tubawandiikire mubisomemu kuki twagala musooke mukyuse indaso mmwe mujje mutukoleremu kale mujje mutusanyuseemu ebyo byammwe bye mwekolakola obuntu bwammwe mulye ssente zammwe bizinensi yammwe oba mubbe era nga bwe mubadde mukola sente z'omuyiwa omusolo zigenze mu bintu ebitaliimu ffe tubonaabona mutuwadde ki mwagala kutwala National Theatre kye tukiraba waliwo abayimbi waliwo ba artist abeefudde mbu bo bategeerera buli omu babaawudde yawuddemu batwala eno kanakanyanja ne bakawa ssente waliwo abeefuula abategeerera buli omu mulimu ba promoter abo abeefudde abagezi mbu bategeerera buli omu mwana bantu mmwe tubamanyi buli muyimbi wooli buli artist wooli amazima ga Katonda mu ggulu bw'onoosirika bw'onoobeera gy'oli n'osirika nkakasa bulungi kino kigenda kukwatako n'abaana bo kibakola baagala kusanyawo ogwo mulimu gwaffe yafuuka business tukolera abo abatwagala ate ne bajja ne batulaba bangi bafunyeewo emisolo mugitwala ssente muzitwala mwagala tukole ki abaana bangi basomye bannaffe bangi basomye tebalina mirimu temulina kye mutaddewo nti amala okusoma asobola okudda wano n'agenda wabula mulina abantu bammwe be muleeta kyammwe mwakifuula kya famire eno ensi si yammwe mwana bantu mmwe muneetegereze bulungi byenjogera sirina ntumye neetegerera
naye mbuusa baganda bange abali eyo, mbabuusa bwe mutasitukiramu kujja ku nsonga eno tugenda kivumirira, tugenda kikuba ebyo ebiteeka byammwe bye muleese, simanya biki, simanya layisinsi, ani gw'owatali, ani gw'oyigiriza ku byonna bye tukola. Kobe dansa, kobe muyimbi, kobe comedian, kobe muzanyi wa katemba, kobe muzanyi wa firimu, kobe DJ, kobe producer, kino kibatwalira mu mbakakasa. Mbabuulira amazima, baagala kutuzika nga tuli balamu, naye tulaba tetugenda kukkiriza. Tubawandiikira ku ki? Mubisomemu ku ki? Mwagala we mutundira byaffe. Yo National Theatre mujagala, National Theatre mujagala, naye amazima ga Katonda mugulu mubikolera awo, kale tunasanyuka. Mwagala kuleeta byuma mubiteeka awo, musasula bangi okubuzaabuza eggwanga. Naye mwana 2021 ate tugenda kulonda Bobi Wine nga mwe mumanyi nga Kyagulanyi Ssentamu. Tugenda kumuyimirira emabega, tugenda kumuwagira, tugenda kumubeereramu, tugenda kubeerawo ekiba kibe, ekiba kibe. Tufiire kale ku mazima kubanga tukooye, tetulina we tufuniddemu, temulina kye mutuyamba. Industry yo ffe tufuniramu wa? Abako n'avaayo kyayogera oyo nga mumuyita nga mumuteeka ekigoye mu kamwa. Tetwagala ssente zammwe, tetwagala mutuleke tweyiyize, tukolere abo abantu baffe be tukolera. Bye twogerako bituufu. Abaana mwabasibye, mubasibye bwe bayogedde amazima, n'omuto kyalabako bye mumanyidde ddala nti bye bayogedde bye bituufu, bye bayogedde bye bituufu, kyabasibizza. Nange bye njogera kyonna kye kiri. Ndi ready? Baganda bange yonna gye muli, tambuza vidiyo eno, tambuza vidiyo. Bingi bibaddewo, abantu bazze bafa mu bintu ebitaliimu. Bannaffe bangi bafudde, bannaffe bangi bafudde. Footage naabula mbweyo kamera yabadde teriiko, waya bagisimye ne bagitema, babadde wabatereezeeyo ne bagitema. Ate bino byali byadda, simanya 2018 katandike mwalabye. Bantu mmwe mwana mujoze ensi eno, naye ate egenda bajjoga nnyo okusinga kye musuubira, egenda kubajjoga okusinga kye musuubira. Tuli banyiivu, naye we mwakutte temugenda kusobola, tetugenda kukkiriza biteeka byammwe. Talenti zaffe buli omwayo Katonda alina kye yamuwa. Zino engalo ttaano tetwenkanankana, muli gye muli eyo naffe tulina we tuli. Abo abatuwagira be bantu baffe, so situagala nnyo ate mutufuule bantu balalu. Tetwagala bintu byatusiruwaza kututokeninga, tetwagala ssente zammwe, tetwagala kutuwaayo, situagala ki. Ekirala kyo kituufu kiri nti twagala kukyusaamu. Tugenda kuleeta Bobi Wine, Kyagulanyi Ssentamu okutubeererawo, yagenda okuba pulezidenti waffe. Ssentamu Kyagulanyi yagenda okuba pulezidenti waffe. 2021 oba kiki oba ki, byonna mubikole, we don't care, tetufaayo. Soogerera balala wabula nze nja kuyimirira emabega wa Bobi Wine n'abalala bavubuka bannange, bayimbi abayimbi musirise, bakomediani abamu musirise, babatadde pamba mu kamwa, babazikizizza muli awo musirise, embeera mugiraba gye tutwala. Naye tetugenda kukkiriza mateeka gammwe ge mutuleetera, tetugenda kukkiriza kubawandiikira bintu byammwe ebyo. Tujja sigala tukola bye tukola, tujja sigala twogera. Si mmwe mwatuwa emimwa, si mmwe mwatuwa amagezi ge tukozesa, si mmwe mututegeerera. Tubawadde ebitiibwa, tubawa ekitiibwa eyo gye muli, mukole ebyammwe bye mulina okukola, mutuse saavisi ku bantu, tweyagale. Naye ssente zibula buli kimu. Bantu mmwe mujoze eggwanga, mujoze naye ekimala kimala. 2021 Kyagulanyi Ssentamu gwe mumanyi nga Bobi Wine, ngenda kuwagira Bobi Wine, mpagire Honorable Kyagulanyi Ssentamu oba Kyagulanyi Ssentamu
mpagire mukyala Babi, mpagire taata Kampala, mpagire the president, the gladiator gwe mumanyi nga Bobi Wine. Nze Zolo tambuza video eno, sharinga video eno wonna tambuza video eno. Tetugenda kukkiriza biteekateeka. Abaana mubate kiweewa mu mute, temuyina kye mumulanga, temuyina kye mumugamba, wabula mugezaako tutiisatiisa mutusirise. Tetugenda kukkiriza amateeka gammwe, tetugenda kubibawandiikira, kubibaleetera. Tugenda sigala tukola nga bwe tubadde tukola, n'okusingawo kuba ffe tweyiriza. Yafuuka bizinesi lwabo abatwagala abatugwagira ne bateekamu akasenti. Tetugenda kukkiriza. Nze mbabuulira mazima. Nze Zolo mbyogera sirina nkase, sirina gwe ndi mabega, wabula neetegeerera ekiba kibe. Basebo mwe basajja mmwe abafudde nti temulaba kigenda mu maaso, mwefudde bamuzibe, mwefudde abatawulira, mwefudde bakiggala. Tubamanyi akabondo kaabo abafuula nti mukiwagira, mbu mwawagidde, mukitambuza, mukipreaching okulaba nga mukikirizisa abalala. No way. Mulye sente zammwe, naye ffe tetugenda kubeegattako, tetugenda kukkiriza ebyo bye mukkiriziramu. Ate muli abasinga muli basajja bakulu, muyina abaana, fayini mwagala sente muzirye, naye ffe temugenda kutukkirizisa ebyo bye mugamba. Ebiteekateeka bye mukkiriza ddala basajja mmwe gye ebbanga lye muyimbidde, lye mukoledde, mubadde mutambulira ku biteeka ebyo. Lwaki mwagala otunyigiriza okutuuka ku kino? Lwaki mwagala okwekyaya buli Munnayuganda waali? Lwaki mwagala okubeera ng'ensi muginyonyonta? Lwaki temukkuta? Buli wamu mulugube. Lwaki muyina omulugube basajja mmwe? Lwaki temukkuta? Lwaki temusiima Katonda kyabawadde? Basajja mmwe muli bagagga nnyo, mufunye buli kye mwetaaga, naye era mukyali baluvu. Nze ngamba waliwo olugero olugamba nditwala bingi teyatuuka. Tojja kutuusa byonna, tojja bitwala byonna. Eno ensi mugenda girekawo, temulina kye mugenda kutwala. Aduniya faani yabanaye temugenda kugenda nayo, mbabuulira mazima. Ate ebyenjawulo singa mufuna ebyokulabirako, bangi bafudde, bagenze naki, bafudde batya? Naye mutufuukidde kwegamba mwagala mutugobe mu nsi, mwagala mutufuulire ddala abaweewo abatalina makulu. Buli artist wooli wonna wooli, kino kikukwatako, tambuza vidiyo eno. Tuli banyiivu, tetuli basanyufu. Bino tebiriimu katemba, bye twogerako ebiteekateeka bye mutusibyeko, bye mutuleetera. Kuki tubawandiikira ku kibantu mmwe mazima? Ani gwe muyiyiza? Ani gwe muwadde ssente? Tufuniramu wa? Tufuna ki? Gavumenti erina kyeddiza ku abo babeera ng'alina ebitono, alina kyakoze, afuniramu wa? Mwana temutuyingira mu mpala ate. Mwina we mutuuse. Ndaba nga mwagala kutwambula mpale mutuyingira munda mutwesibiremu. Mwana mwebereremu bantu mmwe. Mwebereremu. Bino ebiteekateeka bye muleeta tebigenda kukola, mbabuulira mazima. Tebigenda, temwina we mugenda kubitwa. Era mubyeddizeeyo mubyeteekeko nga mmwe, nga bwe mubba ssente zammwe ne muzitwala. Mwe abasajja abakulu abafuula nti mutusendasenda kumuwagira ekintu kino, temwina gwe mugenda kukkirizisa. Bwe mma mwalidde mulye byammwe, we don't care, it's your business. We don't mind, mulye sente zammwe mutwale, tetufaayo baki. Ffe temugenda tutokeninga n'obwo busente. Simanya bw'oyogera ku kino ojja kusibwa, gwe oyogera biki? Bye njogera byebyo. Mwebereremu. Gwe obanga oli artist ng'osirise mwana, baleese ebiteekateeka weewuliikiriza, mulimu mmwe abapulikinga kino busimanya mubiwagira kuki? Ffe tetugenda kukkiririza mu ebyo. Tetukkiriza, tetwagala mmanya. Mutuleke tweyiyize, tugenda kwekolera ebyo tubadde tuyiyiza abantu baffe.
amazima kati mumanyi kisesa bantu temanyi kintu kizibu nga kusesa muntu kuyimbira muntu nanyumirwa mwana mwebereremu mutuleetera embeera mutusibyeko embeera naye tuli bakoowu tuli banyiivu nze mpagira Kyagulanyi Sentamu sikirumamu mpagira His Excellence Bobi Wine gwe mpagira 2021 bavubuka bannange mwenna bakadde baffe bani mulaba abantu badduse mu nsi yaabwe bali kubyeyo abaana bafiira ebweru baganda baffe bafiirayo kwegamba baganda baffe baliyo babajjamu ebyomunda babitunda babajjamu emitima bajjamu babitunda mulaba olwokuba baddugavu Afrika badduse mu nsi yaabwe olwokuba tebalinamu ddembe tebalina byakola abaana basalawo ne bagenda ne batoba ne bafiira eyo bamama baffe bafiira mu malwaliro baganda baffe bakyala baffe bafiira mu malwaliro amakubo mabimbi aleyo abantu bafiira mu makubo ng'agenda kuzaala naye musirise bye temubiraba eddagala libbibwa ebyo temubirowoozaako kati mulowooza ku bayimbi olwokuba bavuddeyo mulowooza ku bakomedya olwokuba bavuddeyo mubateeke mukomera mubazikize naye nga bye boogerako bituufu mubiraba enguudo mbi sente z'omubi w'omusolo zibbibwa obuwumbi n'obuwumbi billions and billions muyisa ne mutwala nga bwe mwagala mwe mubeere bagagga naye sisuubira nti mugenda kutwala ensi eno mugisenguleke nayo era mujja kukolako bye mukoze mumale mugende bameka bagenze naki ate muyina ebyokulabirako bannammwe benyirenyini bwe mubadde mugamba nti mwefuula badikiteeta bagenze bafudde naye temufuna kyakuyiga temuyiga mwana tuli banyiivu temugenda kuleeta biteeka byammwe tubikkirize no way fe tuli bannabitone gwe mulimu gwaffe awo bye tukola ekyo kye tukola kyekyaffe Katonda kye yatuwa si mmwe mututegeerera si mmwe mutuyiiyiza si mmwe mutuwa ebyokwogera si mmwe mwatuzaala si mmwe mwazaala industry eno mulimu abantu millions ne millions z'abayimbi kakati ali eggulu ali Arua ali Embalala ali Embaale ali Masaka ajje nnyabo asooka oba ssebo akuleeteremu oyitemu kuki kesho kye wamuwa nti wamuwola ssente obadde omuwaayo wamutaddemu ssente za studio zumuwadde agenda ayiye omugulira engoye ezayambala ng'agenda performingira abantu ate mutuuse mwina musinze mususe we mwalikomye mujoze nnyo mujoze ensengo eye saawa bannayuganda bannange twerwaneko tuwulirize tutegeere bw'oba oyimirira ku mazima yimirira bw'omu tosuubirayo mulala kugamba mbu atajja kudifendinga mbu agenda kubeerera wakubeera weerwaneko wekka osobola n'akaluluko naye ng'era nze nkakasa bulungi Bobi Wine Kyagulanyi Sentamu kyemanyi mwawulidde bubi mwade temusuubira musajja mugezi nnyo mwali mufuula mbu babayimbi simanya ba artist simanya bakomedi tebategeera waliwo ensi namba efugibwa comedian ate tugenda kukirabako ne wano ng'atufuga avudde wansi talent ziva mu ghetto omwana wa wansi temumanyi baana bali ku street okwo lwaki babonaabona lwaki basula bweru abave Makerere tebalina mirimu abaana basomye naye tebalina mirimu n'omuntu bwe yeetandikira bwekityo bwabanga comedian bwabanga muyimbi bwabanga muzanyi wa firimu ate omuteekako amateeka agamulemesa omusulo olwokuba avuddeyo n'ayogerako ebyo ebituufu nti ssente z'omubi w'omusolo zibbibwa nti abantu bonna abali mu ffe ebyenjawulo bantu bo kabondo ka muntu omu mwana tetugenda kuttira muntu ku liiso
ngakasa bulungi gwe muyimbi oli artist oli comedian oli muzanyi wa filimu ng'olaba video eno kitambuze tugenda kufuuka ensonga n'abo bennyini nnyini abeefula mu mwali bakyali baabo mbu mwekulubesa nammwe kino kibatwaliramu mwefuula nti muliko nkakasa bulungi mwina akabondo kaabo be musise ne mubawaayo obuswazi naye ffe temugenda tutokeninga mbabuulira mazima mutuleke tweyiyize ebyo bye tukola ye bizinensi yaffe eyo ye ofisi yaffe wetufunira wetuliira wewaliye wetusomesereza abaana baffe mwetulabirira bakadde baffe mutuleke tukole ebyaffe sente muzibbe kyo it is your business okubba sente z'eggwanga nga bwe mwagala ez'omuyiwa omusolo era nze njagala okubuuza waliwo ebintu bye mujjamu sente eggwanga lino eggwanga lyaffe ebyobugagga bingi naye muyitawo ne mutwala butwazi eno yensi investor wajja amazima ga Katonda mu ggulu n'ateekawo sente n'atwala byonna temufudde ku bannansi olw'okuba eno ensi si yammwe ensi si yammwe naye tetugenda kuzikiza gwe munnayuganda munnange muvubuka munnange tambuza vidiyo eno batukwata batusiba mu makomera batutiisatiisa olw'okuba tuvuddeyo ne twogera ebyo ebituufu bizonto mubite mubakwatidde bwereere tebalina musango bye boogerako byebyo ebituufu bye mumanyi nga mmwe mwennyini mu bifo ebyo mmwe mulimu mwegabanya mwekka mulya mwekka mwaggulawo mulya mwekka mwekkusiza embuto zibagezze mubbye eggwanga buli kimu mukitutte naye temukkuta temuweera bwe muwulirayo avaayo n'ayogera oyo yaani ayogera ku ki tetugenda kukkiriza biteeka byammwe ebyo tetugenda kubawuliriza yadde omulundi n'ogumu tujja sigala tukola bye tulina okukola bye tukola kuba eno ensi ya buli omu alina okubeera ne opportunity buli omu afune mu nsi ye yagalire mu nsi ye tetugenda kukkiriza nze Kamoga Ali Zoro saagala kumanya oba kiki obaani saagala kumanya 221 mpagira people pandiwa Bobi Wine nkyogera nkiddamu mpagira His Excellency Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu bwe mpagira era nstandinga ku mazima bye twogera mazima simanya mwino tuwa license ku bye twogera ku bye tuyiya bye mutuyiyiza bye musasudde nti mutuwadde kino tufuna kino kuki abayimbi mubasibye mubatiisa muze mubikola naye tetukyalina kye tutya tetukyalina kye tugenda kutya kati tuvuddeyo mwatulabanga ab'okusaaga mwatutwala for granted naye twavaayo gye mwali musuubira abantu babuuse abantu babuufu 221 mbabuulira kanaka tugenda kulonda ate tugenda kubeera hotelika temugenda kubba kalulu kano bantu mmwe temugenda kabba kati esaawa ndi wa people power bannaffe bangi bajje batiisibwa bazze bakubibwa bamu bafudde olwaga amazima tuli banyivu mujooze ensi eno naye tubalaba kati mulese naffe ate wano we mwakutte tuli mmira ya nsi eno we mwakutte amazima gakutula mujja kutwegoga mugenda kutwegoga mugenda kutusesema ge mazima temugenda kutumira temujja kusobola kano mwaliridde mwakawulula mbawulira tulina okudda
mwino tuza balance no bye muliko musaaga. This is our industry. Enensi yaffe tukolera bantu era be batusaso be banyumirwa bye tukola. Mwe muri mu government ya mwe mutwala buli kimu mukukumbe. Naye amateeka gammwe gabaddire mukole ebyammwe bye muyina okukola, mukole ebiyambe eggwanga. Mukole ebiyambe eggwanga buli muntu yeyagalire mu nsi ye. Abakyala bali mufiira mu malwaliro eddagala lireme okuba nga teririiyo. Mujja mutufe. Tulabye ebintu bingi. Tuze tulabye ebintu bingi ebibaawo. Bameka abafudde report ki yali efuddeyo. Abasiraamu bafudde. Temuyina report gye mwali mutuwadde. Bangi bannaffe bafudde. Temuyina kye mugamba nti kino. Aba people power bana mubasse. Nga bantu bammwe bakuuma ddembe n'emmundu n'amasasi ge mulabira ddala. Musirise. Musirise. Mulowooza ebyaffe tetulumwa. Mulowooza ffe tetulumwa. Kati mulese ebiteekateeka byammwe gye mubijja eyo gye mwefuulira mutuula mu bukuukulwa mmwe abantu ab'olubatu mmwe. Mutunyumiza nnyo ekibozibozi ky'okulwana mwalwana. Mwalwana naye tetugenda kutiririra, tugenda kuttira muntu ku liiso yadde omu bw'ati. Mwe ba artist bannange bayimbi ba comedian mwena bwe mubanga mulaba ensonga eyo nga musirise kibalya. Era temugenda kunenya muntu yenna. Tetwagala kiteeka oba mukiyiso temunnakiyiso oba mukiteesa mukizzeeyo. Temutandika kulogootana, temuddamu kutandika kutwonoonekerako. Tetugenda kukkiriza mbeera eyo. Tuli bakoowu. Mutuleke ffe bye tukola bye tuyiiya byaffe. Byaffe. Bangi bannaffe bagenzi. Naye bwe tutaveeyo kwogera ku kino, bwe tutaveeyo kwogera ku nsonga eno, mwagala tuziika nga tuli balamu. Obusungu bungi bino si byakatemba. Temuli komedi mbyogera ntegeera. Ntegeera bulungi. Era saagala kumanya. Nze Zulu tambuza vidiyo eno. Njasanyuka nnyo naye nga amazima mugategedde. Tugenda kulemera ku mazima. Oba mutukola ki kyonna kye mwagala mukikole naye tetugenda kuva ku mazima. Eno embeera mmwe mwagitandika. Mwafunayo mwaletayo abantu bammwe ab'olubatu be bateesa kino. Masiki tebazambala muno enkuŋŋaana bazikuba. Kyagulanyi bwagenda ku rediyo emu oba okubaako wayogera oyo nga mumukuba ttiya gaasi n'abawagizi be. Kiki ennyo. Baabatondera nti mwe babalamira mwe mugenda okufuga paka kufa. Mwana bwe mulaba avaayo n'ayogera ku bituufu oyo nga mumunyiga. Bwe mulaba avaayo n'alebera nti ensonga gy'ayogera ng'erimu eggumba oyo nga mumuggyawo. No way. No way. Tetugenda kukkiriza mbeera eyo. Tufungize ba artist bannange. Manyi gye muli musirise muwulira. Ne buli alina kyasobola okukola akikole. Tetugenda kukkiriza mbeera eyo. Mwebale nnyo mwebalire ddala.